like one on this one. Bisiwa, bisiwa. Mupipe ika onja gade na matugata ndisouma love chenta minyama nota kususa wagala nebyo sibide mumbasa tutandiba mumwa kuoleze byocha lana mafune piso kutundule mpunza love ya jula njuhulire bimba edikulisa seta ndisosiwa osiwa mukaompo osiwa mkona pionja gala bisiwa. Amazima gali nti bino ebigambo tebitera kuva mu mukyala, bitera kuva mu musajja ate aba amwagala. Naye ne Nabbosa akwagala. Bwegenda wansi ogira ozanya, tosagala kunsumbuwa. Bebi genda ozanya ebibyo. Ate omwana. Omwana azanyiri nusanyu kati lya abazadde. Vigambo byo binyuma, vigambo yumpulira nga bimpa amaanyi. Kati mbadde nsaba nti ngende n'abaana bano ate nsobole okwetegekera ng'omukyala kye yandikoze. Era nga ne kye nnakusuubiza kye wansaba nti nzijjadde mu kisenge kyo. Mbadde nsaba ekiro kya leero. Wallahi. Asha, see the baby. What is that? I'm not a woman. Chokato mwana mwagala pemba muleze mba mpulire ssanyu chokate yetanjagala abera akaba buli mukwa tate saga tawa sangenga akaba kubanga namugamba nti omwana anjagala kisegereza wamusangiranga akaba era wanumba siriyo kasita bagenze mu wabungi ala tova wikidde njoka yake kusoko ji. Rwaba, kati gw'oba ng'olaba onaafaanana ani ewaffe. Ewaffe ffenna tuli balungi naye gw'omu ogusongodde wali ogulabye kwani. Wamma maama, gw'ani ewaffe? Oli mugenyi wano eno ze buzoddayo wammwe? Oba sirabayo gw'afaanana. Nse kugambye taliiyo mukwano tukuyita tutya? Ddamu ekibuuzo. Toli kasiru. Tukuyita tutya? Yogera tukuyita tutya tulina ebyokola. Ate bulijjo nkulaba nenze ebitampa nnyo makulu sibiwa nnyo budde. Mukwano wakima ki tukuyambe tutya? Oyagala ki? Ffe twakuwa n'abantu abatera okujja wano tuliira emmere nga ggwe nga temwina na byakola. Mpola. Mukazi tobuuke. Mpola bishi. Alina okutugamba okimya eki wano. Ne ankono naye yansobera. Akomboza buli kasasiro buli kimu n'asomba. Ow'embaliga, ow'endali, omubi omulungi kwe gamba ye buli kasasiro asomboza. Nono nsi yaleese. Wamma maama tukuyita tutya?
gy'ovudde n'egyo amanyago n'egy'osinziiridde. Tugambe gwani. Tukuyambe tutya? Totukanulira maaso. Omukazi wa mirembe. Naye wenna wenna omugokolera bugokoleza. Ate bw'oyinza okwetegereza bwenti, olabika n'obukozi gwe. Gw'oli mukozi, tosukka kubeera mukozi gwe. Z'olevo zo za bukozi. Teruganya ogenze ne weerimbalimba, ne weebyulabyula, n'oyambala obugoye bwa muvumbo bw'omwowino, n'olowooza nti n'oli wa kabi nnyo, n'otuula weetege. Gw'oli mukozi, nakulabiddewo dda. Gwe bw'omutunuulira sebukazi ayimiridde. Obukozi bw'ennaku zino obumanyi, bagenda buwa obusaale ne butandika kwetega babbosi nga bagula engoye. Anko waffe omwetegenga. Bino Rita bye yakolanga. Leero ze mmaka makyamu. Omwo mw'obyulira emimwa, oli mu kwetega maama, ngalo bunani, igwe tebakukuza. Fiona naawe, mali makuba bukabu wabu, siwawuliddeko ekigambo okuva gy'ali. Era mukozi! Fiona wula toggwayo, wamma maama gwani, gwani waffe, kuba nange kennyini sikuba. Ogenda ne weebuuza kyava wano Rita yali ng'akumanyiira, kati omwegondezaako, mukwano naffe wano tuli ba bbosi. Waba ng'oli mukozi manya ennaku yo. Omanyi Muganda ne mujjawo ne mwerabira gye mwava. Oba akola ne baaba ku mulimu. Oyo mukozi, nze nkimanyi nti nno mukozi, nkimanyi oli mukozi. Wanga tuyinza okudda waneno ne tumuma naye nga muntu waba. Kati gwe kankubuuze. Rita wamulaba yali ayambala atya? Yali tayambala nuno kasasiro ono gw'ayambadde. Ng'asiba enviiri ez'akabi. Naye yamala kutuuka wano. N'atandika okwetega anko waffe ng'afunyemu ku busente n'ono nsi yaleeta atandise. Ya tekyogereko. Nnyini abyudde obumwa akoze akasige. Nekimuwa obudde yeeyogereko yange. Wabula ojooga oyambale bw'otyo naffe bannyinimu. Ba bbosi twambale bwetutyo wabula mukazi gw'ojooga. Nenze kankugambe gubeera omulundi gwo ogusoose era ogusembye okusanga ng'otudde mu ntebe. Omulundi gwo ogusoose era ogusembye okusanga ng'oyambadde bw'otyo. Oyambala otya bw'otyo nga naffe twambadde bwetuti. Olina okumanya ekyakuleeta, olina okwambala uniform, olina okwambala ebisiimuula ebiragira ddala w'ogwa. Fiona. Lwaki abatufaanana naffe bannyinimu? Lwaki abatufaanana? Kutulowooza nti alina ensonga lwaki asirise. Nze naawe tolina by'oŋŋamba, nze nnina okukimugamba. Oli mukozi olina okumanya ekyakuleeta, tugenda tutya? Bannyinimu ne tugula Rolex ebweru nga gw'oli wano otudde nnyini okanja tolina mukulaba TV. Tomanyi kyakusasuza kati kwegamba wajja kulya buli kujjuza ttooyi. Sene tukuwa za bwereere maama. Abula ojooga. Okumanya ojooga tuli mu kwogera nnyini okola gwa tutunuulira kwegamba oyagala tukuba maama tukube. Anti wafuuka nnyini mutukube. Yena omukazi muleke. Obudde bwo obutuufu bulabika obw'okutugamba kikyali gye tuli olaba tetwagala tetuddamu eri ensobi. Rita twamukwatanga bulungi n'akula n'amera. Kati gwe tulina okulagirawo kala zaffe entuufu. Kimanye ffe ba bbosi tuli bannyinimu oli anko wange. Mukwano by saa musanvu tulina obeera nga tulya lunch. Saawa ssatu nga breakfast wafumbye dda eri ku dining. Gwayina n'okusiimula eno ennyumba n'amazzi g'okunaaba gwayina okugatuteerayo. Gwayina otugololera. Oba okitegeera. Singa kisooka n'otuliisa gwe wandibadde otuliisa, ssente zaffe ziggweyo bulungi. Mwanyi mwenze mwatama? Ate kakazi gwe tugenda kubeera mwangu nkulabidde mw'omagazi obuuso. Ennyongeza y'obuuso. Tojja kubeera mwangu osongoleza emimwa. Ogisongoleza ani? Mukwano nze ndi mwangu nnyo ate ndi muzibu nnyo wandinkutte bulungi. Ndi bbosi wanno. Olina okukola bye tukugambye oba otwagaza emirembe gwe. Tulamba oli muwanvu. Nja kuwanvuyirira mukuba wano ffe tukusasula. Mukazi muleke naawe. Ekiriyo kugisa yasirise. Omumazeeko ekyogera. Ntakasa mugambe. Gwe jangu tugende twetegeke sapo ogiteekayo. Bye byange. Wamma ono tomufaako. Talina byatugamba alina okumanya ekyamuli. Afiyo n'osuseemu. Manyiddwa enkoko, emmese, pussi, ebiyenje, buli ekiri mu nnyumba muno ekirina amakulu n'ekitalina.
Chimani dobla makula and dabby. Obani much for chiang. Oba Nessie and Yokovant. Oba got it, but Nangus Simani Nakumania. Nay, and Dabby can Nessie and Yokovant, Nino, you go to what level Nangan no. Sigan up with Damu Kiris up Mani Rabbin into one when you bamunu. Carry a baker come Mani, the Kuba Yem Wanga. Nayate and Avata in Amabu, Bam Mani Rabat. Sigan up with Damu Kiris and Mrs. Amun Kumbani. Katingona Mani Rab. Limukozo mulimu ya gumpa. Mnyangi. Habange. Kajua bono wawa banangi. Habagani banda kuzona baba kusobela magwavu kwe. Kaja nambela ambaga manzina nengo boli no kuogela. Kale neweza hako. Kubanga obuzibu bwa tukyasinze okufuna ku kibuga buzibu buba bwali akulya naffe ffennyini ab'omumimba biba kye bitumala kati omuntu eba alina okulagaana n'atugambe essaawa n'obutikitiki bwanaakyala mwana emumalanga gagwa bugwi banna guno omuguyise mu kimuzikiti gwe n'omala gagwa mu nnyumba y'abanno bw'otyo nga toyogedde Mwe bana akugoba ngogama nti bakugobye. Nkale fuluma. Kale sani agambe kufuluma kubanga. Kalabi katoli mobi. Hei, olaba toyogera. Hei, tusa niso kulaba. Yengo seto tuweti kibbe. Vale, gwe mbuza tayogera. Nti vyo zengo weti sebidi wa. Wali wabi mutiku. Dena yenga te wali. Kwa dekare mba delinga anzani. Na yamba tukaba gauliriza. Yekati wala zenga keyeti se. Aba subida, fetugenda kumuwache. Kubanga wacha wani. Hadja kutusaba akagati. Fetukuwaguli wagota lese. Tukusatu tutuwa kachayo tugame ntisukali ya buzemu. Gwote eti se. Kwa geni na wana kusomera banani. Kale wagala kujabuja bantumize. Terizi bundu na biabili mnyumbe. Ono baka tiyali kwa chizibu chi. Ndoza ndeke na huo kule kolu jinga lukwe. Watu wani. Nsiku banga tu chazaba sezi. Na hee gwala ni katoli. Nusama na kubamu sezi. Me. Kakati ndoyokele yu kufaya kwa mpaku mitamboli iso. Nkumanye. Kubanga nze nga hatu alama kagali. Mbani no kumanya yingida. Na afuruma. Yaba angeta hayo kere. Yari zibu nunabia bili mnyumbe. Nuno baka tiyari kwa chizibu chi. Nyama saga la kumpi samu maso yogela. Ngare tutori mubi na imam. Zene mpale yo ya kuretia. Sisi ya jine jugo gole nyala. Nino wakune kamo tipa. Wansi neyera. Na nengo ye sisi semyezo. Saga la muntu yena yena yeti pira mbuba yebuno. Na yingira makagano. Lita wajo weyari. Nda yeti pamo tuntu tuno. Nantu olomula vyo mwami wange. Njaga la bantu abewe chitibwa. Yamba nengo ye zigumizo wa mobili. Nengo ye ziliko mobili. Akan baloka ange nukano baka hawa. Kekujana ange nonke tegeneze sikavi. Narimu chitetei. Obane shiragawa. Doza senga wange ya chocha. Antiwezi kadidi wazocha na angurile mpia. Meka nuke yanji wa mwabuzi bukale wenka sansemu. Wobo gende manju. Osoka kwe sumula wena noteka wali. Holo nota ambula bute. Kakati ya ichiriwo, buwabato oyogele oti, gofuru miyama kagange. Nkubaga, kazi jababa, nchi mbadene pena na habana, habato.
Take a care of the corra.